Neri kizanyo wano yinkole ntia. Tata wangani wano mama. Na yetu gobe. Omtala yoyo. DJ. Ladies and gentlemen, allow me invite Mama Omchala to inspire in Yonga Omchala. My guest of honor! Give it up!
love to invite you on stage. I have a simple gift for you. I know you don't know most of my songs, so I want to take this opportunity and give you my full album. Ladies and gentlemen, Mama Sangai Bona Sangai Day, no. This is my album. Bade Saba, Uma Motoka, Okati Kimka album, only the same go. Who said it yet, baby, ma'am? Gori Waka, only the same. There's nothing better than a Rema Namakula seed bean. Ejja kumala ebirowoozo, ejja kuwummuza ebirowoozo. And it will ease down your stress. That's why you see this place is full, mama. But abantu bali wano, b'obuyimba bwange bubakolera. Mama, njagala okumwongera power bank. It was made from Jude Color Solutions. Sandyagadde essimu ya mama egweko omuliro. Njagala mbeere nga mukaseera. When so of them was out on the same way, so I'm deciding to give you this power bank. Abami n'abakyala. Omama eno, Honorable Latif Ssebaggala. Nsaba munneebalizeeko akensuso. Yanyamba n'antuusa ku maama. Mwebaza nnyo, neyaza nnyo ssebo, weebale nnyo weebalire ddala. Katonda mutuwasa. Basawo ne banjabo mukama waffe omugenyi omukulu Right Honorable Speaker Rebecca Kadaga Itwala, basawo ne banjabo mwenna bawagizi ba Rema Namakula, angambye Ssebunya, Dr. Amuza Ssebunya, abagenyi baffe mwenna abazze wano okuwagira n'okwebaza Rema olw'okuyimbira emyaka musanvu ennyimba ez'amakulu. Twegattire wamu twalirize Speaker of Parliament Honorable Rebecca Kadaga n'akalulu akasooka. Maama, tusanyuse nnyo okulaba Rema bwe yatuukako wiiki ewedde ennaku ssatu. Mu wiiki ewedde n'angamba nti njagala Oweekitiibwa abeere omugenyi omukulu. Ne mugamba n'akola ntya, nga wabula wiiki emu. Ne mugamba katugezeeko, Speaker w'abantu ate ayagala nnyo abakyala, ate ayagala nnyo pulogulaamu ezikulaakula nnyo abakyala. Maama, twagala okubeebaza Speaker. Bwe naleeta Rema mu woofiisi, wagamba emikono nnina mingi. Naye ngenda kunyigiriza ajja kujja. Mumwongere engali z'omwawuka. Twagala okwebaza ennyo olw'okukkiriza n'obeerawo wadde ng'emikolo gibadde mingi gy'obadde. Twagala okusiima ennyo Rema ate n'okusiima Hamuza kubanga amaanyi g'alina kati mapya. Loja Hamuza, twagala okwebaza olw'amaanyi amapya aga Rema. Ttiimu Rema gyemuli? Ttiimu Hamuza gyemuli? Ekyo weekyo kyo bwe kiri, eyo topic twagiggala kaakati bano be baliwo tugende mu maaso. Kkiriza mukadde wange Speaker, ntwale omukisa guno okuyita
obwekerigambo byotuusa eri abantu bano bakwagala ennyo. Rebecca Kadaga, Speaker of Parliament. Webale nnyo mukise waffe ate Imam of Parliament onobusebagala Rema ne Hamza n'abemikwano kambala musemusokakoddeyo waliyo ujebale Sabiso kubera na nakuwalero kitufu Rema ono yakola ambush mukise wange yagenda n'agamba sekretari njagalakola usipika ate mparliament wa priority ngati okay bamukisa yingire wati alina appointment genda okulaba ate nga zene Rema ekibana nanyanyule ensonga nagati nde Rema abadde anoonyinga eryokutuukako okumala ebbanga nengati realize ekibana mu Kampala nangati abantu abadde bambuzaabuza nga tebasobola kumutuusaako nagati mbina emikolo naye nkusaba ejje nengati saawa meka nagati kawungezi nengati emisana ngenda kubeera busoka nakomba wekiro kweyungiko nze ama I'm very proud Ugandan and very proud Musoka. We're trying to university, we're a music over Congo, we went to the university, music over Congo, and we're traveling from Congo. Abakongo are mu Uganda. We're music over Congo. Do you know what I'm saying? Taranta Zamani, Atenechi, and Jaganyo Wagira Awawara. So, Kugat Kangene, Pagre Rema, Madame Rama Maulide, Namza, Nekatu and Ophelma. So, Rema over the new Kupasidio, two for a better motor since the take up. Name is over the Buddha, Kari Yakakasa, T. Sidi, Yaku Lisa, Yaku and Fiduba, Yaku Fiduba, so gay. Wema nyo kuwagira Rema, wema nyo kuwagira kale. Tweze nyo mama, tweze. Omu galo wa nangi, tulibana mapisa. Thank you. Na, abagaga wanga wambuze kote bozu, wa nangi. Katonda watize uo, mwena mulibanji, nonya nonya wano. Na yewe ntani kumbe nyomu kwa omu. Kwa nizo utamala ako. Pana nge bazade mafavalu uji. Kwa kwa galana. Sima ingiri ya mjambia. Sima ingiri ya mbebe sana. Bami mtu wakade. Mwe wala kubela bazade mafavalu uji jetuli. Zina umami wake.
chimanga ngi era kagala nyo kagala kagala zendika kagala ebanga lyo echo tibasubiza